tufunye amawulire ag'ennaku ag'okuseererako Nnalinya Gertrude Tebattagwabwe. Nnalinya Tebattagwabwe abadde amaze akabaana nga mugonvugonvu, naye abantu babadde nga bamujjanjaba. Olwaleero lwabadde aweza emyaka 8 egy'obukulu, era abaagalwa be babadde bateeseteese embaga okumukulisa, naye Katonda n'amujjulula. Nnalinya Gertrude Tebattagwabwe abadde munyiikivu nnyo mu nsonga z'obwakabaka, era ebbanga lino lyonna kuva kabaka lwe Katikkiro abadde alabika nnyo mu mikola egy'enjawulo egy'obwakabaka oba egy'olulangira n'abambejja. Olwekyo musaaliddwa. Enteekateeka endala zonna tujja kuba tuzibategeeza mu budde obunaddako, naye mbadde kaakati mbikira Obuganda. Tutusinze nnyo lwakumibuli ayisaza.